Emisinde jitegeke dolu na kurencha. Jigendere duwa mokusonde nsimbi. Esoba mbuka dolu sambwe zeta agibuwa. Okuzimbo mutende logu soka. Ogwaisa echabu duerango mudu somu kuru. Yemulangida David Chintu wa saja. Pokino Judy Mulekea ategezeza. Njibama zedo kuwata gana na webio kweli ndamu nteka tekeno. Buatu nasaba bagendo kujeta wamu okugobele David Agilevi na haba webwa. Tuwakula kanyo njine security. Erabu oja nkusabatu jangu kuwata kanyo nevi ntu. Ojja kudduka yamba la kafulano ojjodduka amazzi ojja gasangeno ambulances weziri abebyokwenda kibakugamba okola kyokola situwagala bintu bya guguba tudduke ensonga yako zimba kisawe era tugenda kusimbulano mbuga ya Pokino wale babadde bagamba ku Liberation Square nedda ejo misindo boli awo mirala naye ejja fejiri wano kumbuga ya Pokino mugeri ya Pokino Jude Muleke akunze banabuddu okujumbira misinde gino kubanga isa kibagenda okuzimba chabe boya eranga banabuddu ba kukiganyirwa mu mugye kintu kiro kya fefena tuve mu bupangisa tugende eka ate kisawo kino kigenda tugasa fena awatali kusosola amasomero amalwaliro ne masinzizo Moses Chigozi omukungu kwa mchitongo cha Chadrich tegeke misinde gino alambuludo bwavu misinde gigenda okuddukibwa twine misinde ejja kilomita anamu 2 ejo je jaba dusiba akirimanyi jijja kwetolola ebitundu ebyenjawulo twine je jijjo kusoka nokusimbulwa kusawa 12 nechitundu twine misinde ejja kilomita 2 mwemu ejo najo jijja kubako we jitolonto kanga jetolola twine misinde ejja kilomita 10 kilomita 5 atene kilomita 2 ejja baganda bafine banyinafe abali ko bulemu abantu abenjawulo basibye bagule mijozi je bagenda okudukira mu misindo lunako orencha ekituguzize mijozi gino kuongera kulaga nti fe aba National Unity Platform tutambulira wamu no Buganda tutambulira wamu ne Ssaabasajja era ensonga yonna yonna ekwata ku Buganda ekwata ku Ssaabasajja tujeta bamu nga ba National Unity Platform aba Greenville Country Resort esangibwa Gayaza tuguze emijozi nga tudduukirira okuzimba ekisaawe ekyaffe bannamasaka ab'ebuddu ekigenda okubeera Masaka so tukunga abantu bonna bajje badduukirire tulabe nga tuva mu bupangisa nga tufuna ekisaawe kyaffe ffe ng'abataxi tuvuddeyo kunga abataxi mwenna abali mu Greater Masaka abawangaalira emitundu by'e Kampala nga muzaalibwa Buddu mujje olunaku olw'enkya nga 3 tugenda kudduka misinde ejidukirira omulango gw'okuzimba ekisaawe kyaffe ekyessaza Buddu ffe aba Masaka parents na Sarani Primary School tuguze emijozi okusobola okuwagira enteekateeka za Pokino awamu ne Ssaabasajja Kabaka tusobole okuzimba ekisaawe kyaffe ekyessaza Sulaiman Sebugwawo ne Bertie Namawanda BBS The Final Ssaabasajja Kabaka awangaali.